byonna byofubye okwogera kuno lwakwogera ku Munyongo mu byonna owekitiibwa Charles Peter Mayiga byonna byonoonyeza okwogerako ebigenda mu maaso mu ggwanga gwe nolaba ng'Omunyongo gwa Gravity kyekikulu kitegeera gwe nolabira ddala nga Gravity omutujju Omunyongo kyekikulu kyeyayimbye tegeera nkwagala nnyo ekitiibwa Peter Charles Mayiga naye nze siwemula era nyongero kikutegeeza siwemula just nteka art mu music wange oli waddembe yo okukirowooza nga bw'ayagala okitegeera ate nze music wange simuneetanga ku CBS oba ku BBS ne bwe nayimbiranga music oli gwe muyita okulyowa emyoyo kuba byonna mbiyimbye era temwamuzanya ddi mwamuzanya ddi tegeera gwe nogamba Omunyo kiwemula nga naye mwenyini tomanyi kyekitegeeza okitegeera tomanyi kyekitegeeza gwe noweesiba ku munyo gwange nobeera ku munyo gwange nojonkera omunyo gwange muguveeko okitegeera kati of course mbadde swagenda mu meeting eze bakoze already bo baadde bamaze okujajinga endongo yange nga ibaagala era nga bakoze ekibaluwa kyabwe nga kiriko vulgar songs content kale ngendeyo nkola eki njagende wala we banampita naye nga sifina masanyalaze oyo alina ennugu ye fina agala okuba yiti naye agala okubeerako nga naye alina oluyimba olitugomya Uganda naye kati ekyo kimuluma nga kyo okitegeera kiba kimutta n'atuula n'adisikasinga Gravity omutujju n'omunyo gwe disikasinga ku bintu ebirala disikasinga copyright bw'oba ofunye omukisa ne bakutuuza mu bintu ebyo disikasinga ebizibu abayimbi bayitamu so disikasinga music wange okitegeera kati munnange nze temusuubirayo mbuze ngenda kudda mu kubuulirira oba okulyowa emyoyo sigenda kulyowa myoyo sigenda buulirira muntu yenna kitegeera sirina gwe ngenda kubuulirira taliiyo webala enkofiira eyo omuyaa ntaddeko ekikofiira wa nze ndetatayina maani ntegeera oyo amisinga odi Gravity oli wadde mbogera n'owuliriza ezo ennyimba zange zinayimbanga edda oli waddembe mu BBS oweza okukuba ennyimba ze kyonkyogeddeko mbaga era baali bazikubye eddi okitegeera tebazikubangako so gyemulobo ezigenda ava ku munyo gwange kuba manyi kyekitegeeza Omunyongo beba abantu b'engulu infact waliyo ne tribe gye bayita Abanyongo ze bampitanga Omunyongo nga buli muntu muddugavu bamuyita Omunyongo okitegeera kati gwe tosuubira muzenda va ku ndongo yange sigenda givaako sha